Versus Sibaolics, ate ng'erimu ne kanyomero ka principal. Yes, Ichuli alone eno erimu n'akanyomero ka principal, naye nga wetugitambuza teekawo nti team Gadgets, team Sibaolic, ntegeererewo side kwoli, kubanga ena tayina mutima. Vaayo nikuwe setup twago buli gwa toyina mutima, nga toyina mutima. Mbadde nkusaba weesonyiwe vidiyo eno ng'oyinamu ku heart attack, oyinamu ku insulin, simanyi ovaako ogw'ensimbu. Weesonyiwe eno vidiyo. Muliro sponsored by Shibaolics and Spicy Gadgets. Verox at it yet again. Ichuli alone. Stay tuned, tovaawo. Tusookere ddala ddala tugende ku principle. Omuntu waaba afiiriddwa maama we, aba anyolwa, ayita abantu abazze omuziikirako bamugumye. Naye bw'ojja ku mukolo gwa buli muntu afudde n'ogufuula akadaala k'obufuzi, kubanga oyagala osatisfyinga ego yo, osituke mu bantu abakaaba, simanyi njogera nammwe nga pulezidenti, ne bakuba enduulu, celebrity panjandrum. Kati wabalabye b'ofuga babeera ku nnyimbe, tebalibeerako mu conference. Toyinza basanga wali organized, olina sanga bakaaba ng'abantu bali mu nnaku, n'osituka olwo noweerayiza obwa pulezidenti bwo busobera naawe nno bulabikira ku ntaana wokka na ku bafu. Olina okuba pulezidenti abeera ne zi summit n'abakulembeze b'ensi endala. Olina okugenda mu zi summit ez'enjawulo n'oyiyiza b'okulembera. Naye ssebo, obalinda ku buugi bwa ku ntaana, njogera njogera nga pulensi. Teri kisesa mu nsi kweyita kyotali. Ekweyita kyotali kintu kisesa nnyo. Era Balamu yakoze ati, kubanga ye Balamu amanyi emitendera gya pulezidenti, abeera ne pulezidenti. Kati bonna abakubye enduulu bambi tebalaba ku pulezidenti, balowooza njogera nammwe, njogera nga pulezidenti omulonde. Ate pulezidenti omulonde abeera n'opposition leader. Ono omwana kyeyava yasoma mu masomero 16 mu primary one, primary school. He attended 16 schools. Tosobola kuattendinga those schools n'oba ne reasoning capacity ebwetyo nti ndi president, naye ate enkya ngenda meetinga leader of opposition. Ate oli president, ate leader of opposition. Kagamba oli president ate ngaolina ne leader of opposition. Madness. Naye mulekeraawo okgenda ku bantu abafiiriddwa ne mubabalamu amaanyi. Omuntu azze kuwulira bigambo ku maama we afudde, ne baleeta ebiboziboozi ebibalemu okuteesa ne mu paliyamenti n'okuteekerateekera abantu nga bamaze obbawa obukulembeze, ne babeerawo nga we bawulidde afudde we badduka, we bawulidde afudde we badduka. N'olw'ensonga eyo, principal, abaana oyongedde obbamalamu amaanyi. Ichuli sikyalina side, nkubuulira nga wekiri. Muhoozi kati akusinga talkability ne bwogenda mu bantu. Era buli yakola economics, curve yo bweti kati bweri, kanjikukubire wano. Curve yo bweti weeri, yagenda bweti, negenda bweti bweti. Ah, kati curve yo eri bweti. This is COVID time, COVID. Kati bwe tutuukidde wano, curve ya NUP eri bweti, yayambuka neyambuka nekkirira, neyambuka nekkirira, eringa bweti. Kati eri bweti. Mu economics kyetuyita curve yammwe eri bweti. Yes, olina okuzzaamu abaana amaanyi ng'okola ebintu ebikugjamu nga gwe baali balinamu essuubi. Toyinza kuba muntu atendinga nyimbe, nga ku nyimbe kwe weerayiriza nti simanyi pulezidenti. Pulezidenti okola mu bafu, oli pulezidenti wa ggwanika, oliziika abantu, oli bamalayo ddi? Oyiyiza ddi abantu bo? Oli wawulidde afudde nadduka, tannamala lumbe lwasiya ng'eno abamukira ku bano. Principal, Weetereeze, omazeemu abajaasi b'amaanyi. Baana bo bangi nnyo basaze eddiiro, bagenda wa Muhoozi every single day. Ate tugenda bajja wa Muhoozi, tubazze wa muzeeyi, anti muzeeyi tava ku main. Kaguta waali, ebirala tabimanyi, yamanyi abazzukulu be weebali. So n'olwensonga eyo, principal wa NUP, omazeemu abaana amaanyi, kuba naawe ensonga z'abakadaama nazo zikkwatako. Naye osirise bekie. Wagwan principal, why are you so quiet? Tuvuddewo.